naye tulina government e Tanzania bo abalunzi tibiba kwatako. Ministry y'ebyobulunzi erangiridde karantini mu disitulikiti ya Rakai oluvannyuma lw'okukwata ente ensanvu ez'omukaaga zijjakuse mu ggwanga lya Tanzania nga zirina obulwadde obwa Kalusu. Abantu bonna abavunaanyizibwa abali mu bitundu ebyobulunzi bitundu ebirunda b'ente bafaayo nnyo okuziyiza okutambuza kw'ente kuno nga tebafunye pamiti. Obutale bw'ente mu kituli kino bugaddwa kw'ossa ebiva mu ntu omulyama tenaamaliba ebiva mu ssaza ly'ekakuuta e Rakai awamu n'eyisingira okumpi n'eggwanga lya Tanzania. Ne tufuna empenda egaana nga bagamba nti ente zireeta ensonga ze ziva ebweru naye ekyo bwe kinaaba kikoleddwa ndowooza tujja kuwonako. Poliisi mu kiseera kye kimu eri mu kuyiga emmotoka za fuso ssatu ezigambibwa okutika ente ezaabadde endwadde okuva e Tanzania zitwalibwa mu butale e Kampala era nga kikakasiddwa nti bano ente zino baazitikidde ku kyalo kya Lugaba mu ggombolo ekibanda e Rakai. All parts or places mentioned in the first schedule to the rules, those are gazetted parts. So if you want to bring it, you bring it through Mutukul. Avunazibwa ku bikwekere by'okufuuza abatambuza n'okukusente mu disitulikiti okuli Rakai n'eyisingira oba n'amasiru genda eyakutta ente zino ategeeza nti yafunye amawulire okuva mu bakeesi bibi yassaawo era n'ayanguwa mangu n'atemya ku poliisi yeekakuta eyakutta ente zino nezitwala ku kitebe kyayo mu kiseera kino zikyakuumibwa kyokka nga nannyini ente zino Eric Munyinyi agamba nti zajjiddwa ku faamu ye. Bambi n'omuntu aba takimanyi n'okukimanya n'olaba omusawo ng'aziwadde pamiti omusawo wa gavumenti era watendekebwa oyinza otakuyimirira ku luguudo n'owe ente ebbaluwa n'oziwandiikira ebbaluwa ng'oli ku luguudo n'osala pamiti ng'oli ku luguudo talina kyomanyi. Ente tozimanyi gye ziva oba nzibe oba ndwadde tozirina mu kitabo ky'eggombolola. Akola ng'avunaanyizibwa ku by'ebisolo mu disitulikiti ya Rakai Dr. Kizito Nsubuga Mulyegana ng'ategeeza mangu aba minisitule Kampala era abakwatibwako kusindika Dr. Samuel Oliena agenze ekipapa ya Rakai n'alambula ente ezikwatiddwa obulwadde era n'alagira poliisi okulokunoonyeza okumala ebategeeze mangu ku nsonga zino. Muliyo wa John Bosco, ya kusakiri degree ni kurabu KDTV.